Encha ya leo, ekitongole ekivunaanyizibwa ku masannyalaze mu ggwanga ekya Electricity Regulatory Authority, nga kiri wamu ne Sige Damzi n'abawolereza ba gavumenti okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo, bakedde kusisinkana okukubaganya ebirowoozo ku tteeka ly'amasannyalaze epya erya Electricity Amendment Act 2022, bwe bayinza okuliteekesa mu nkola awatali kukubangana mpawa, era nga buli kitongole ekituukiriza obuvunaanyizibwa bwakyo. Akulira Electricity Regulatory Authority, Engineer Ziria Wako Tibalwa, asinzidde eno n'alaga obwennyamivu ku beefunyiridde mu kubba ebintu by'amasannyalaze omuli ebikondo, waya n'ebirala. Obubbi obw'amasannyalaze ag'okukozesa mu nju agoga nti omuntu atapinze mita, omuntu abaipasinze mita, obwo bugenze bukendeera. Naye ate obubbi bwe tulaba obugenze bweyongera, baba batataganya ebikondo byaffe n'ewaaya zaffe zibeera ku layini ezitambuza amasannyalaze okugatuusa okugajja we bagakolera okugatuusa we bagakozeseza. Obwo bubi ate tubulabye nga bweyongedde. Injinia Ziria atutegezeza nga omuze guno bwe gutalese gavumenti kyekimu mu kukuuma ebintu by'amasannyalaze, era etteeka epya lijja kubayamba okugulwanyisa olw'ebibonerezo ebikambwe ebibirimu, era abagwenyigiramu omuli ababba, abatambuza n'abagula ebiba bibbiddwa. Etteeka lino lyateekamu obuwayiro obukakali bwe bakukwata bakusiba emyaka egitakka wansi wa 10, bwe banguzi bakusasuza biliyoni za ssente ezitakka wansi wa 2, n'obukwakuliza obulala kugamba obutonotono okusinziira ku musango gw'ozizza. Naye gwe bakwatidde mu kikolwa ng'obba, ne gye bakutte ng'atambuza, ne gye bakutte ng'agula, bonna bonna etteeka lyabateekako ebibonerezo ekikyalingawo mu tteeka liri ekadde. Mu tteeka ly'erimu alina amasannyalaze nga tagakozesa gonna, gamba nga sola limukkiriza okuguzaako bamuliraanwa wabula ng'amaze kufuna lukusa okuva mu era. Etteeka liwa omukozesa w'amasannyalaze olukusa okuba nti asobola okuleetawo kasola obagana amasannyalaze ag'enjuba ge bateeka kupano ku mayumba, nga amaze okusaba olukusa okuweewa regulator ekitongole kyengulira, n'ateekawo panels ezo ne ziba zisonda amasannyalaze, era amasannyalaze ago bw'aba nti amaka ge oba ekkolero eryo terigamalawo kakozesa, etteeka limukkiriza okuba nti aguza ate bana bagasaasaanya ne gaba nti gasobola okukozesebwa abantu abalala abageetaaga mu budde obwo. Mary Kisakye, omuwandiisi w'ettendekero ly'abalamuzi erya Judicial Training Institute, n'amyuka ssaabawolereza wa gavumenti George William Byansi, beebazizza era okubakuŋŋaanya era ne beeyama okukuuma obumu okusobola okuweereza bannayuganda mu mpeereza esaanidde. We are very grateful that you've brought in on board our partners in crime, that is the DPP, because without them we cannot actually we complement each other. So we are happy with the new law that we are here to discuss. We believe it will go a long way in addressing some of these weaknesses and will make our prosecutions more and more effective and make non-compliance as unattractive as possible. We must show the public that crime does not pay. Kisakye era tutegeezezza ng'etteeka epya bwe ligenda okubanguyiza entambuza y'emirimu n'okulungamya abalamuzi nga bawa ensala y'emisango egyekuusa ku masannyalaze, ng'efaanagana okwewala obukuubagano mu kitongole n'abantu be baweereza. Paul Mugaba yabaddeyo ku Delta TV Amasukkulumu.